Eno ye paka empya ennaku zino erimu enkayana wakati w'abannyini bizimbe etwandiise ba landlord ne abapangisa. Gye buvuddeko, KCCA yawa abasuubuzi abagatira mu kibiina ekya New Tax Park City Locals Association okwekulaakulanyiza ekifo kino. Wiiki ewedde abakulembeze ba New Tax Park Locals Association bawa abapangisa omwezi gumu okubanga bamuse ekifo kino enkulaakulana okusobola okugenda mu maaso. Abasuubuzi oba betwandiisa bapangisa abasinga kye baawakanya. Olwaleero mu programu yaffe ono e Kampala tusazeewo tutunuulire ensonga eyo tutegeere kyatandika kitya, bajjawo batya, ani mutuufu ani mukyamu. Simon Maseruka bulijjo mbeerawo okuttaanya ensonga zino. Programu bagiyita ono e Kampala. Amannya nze Kiwanuka Godfrey, nga ayise kuyita information and mobilization w'abasuubuzi. Gwe secretary mobilization w'abasuubuzi, tunyonyole ku bintu byali izi bino. Abasuubuzi abasinga betuyiseemu tebabitegeera. Yes sir. Ebitundu ebyali izi byatandikibwawo nga bagamba ffe nyini abasuubuzi ali mu paaka ffe tugenda okwezimbira. Ne kale ekizibu ekiriwo wakati awo basuubuzi n'olukiiko oluzimbi lyebbanga bannaffe abali ku lukiiko oluzimbi lye bamaze nga tebategeeza bategeeza bantu. Okujjako mpaka lwe batuyita genda kuza omwezi nnya ogw'omunaana ne batutegeeza nti beetaaga 1,508 era nga genda kuza omwezi asatu ogw'omunaana tube nga tuliiwo nga munaana bagenda kukola ki kuteekawo kibaati. Abasuubuzi baavaayo nga tebamatidde na kintu ekyo. Ne tudde eno wansi ne tutuula ne tugamba nti eyo embeera si bwe yalikoze ki si bwe yandibadde. Abantu balina okuweebwayo obudde obumala kubanga bawangalidde wano ebbanga ddene. Teri awakanya nkulaakulana. Naffe twagala okuzimba kubanga wano wetubadde ebbanga lyonna. Abamu muno twayingira 9-5. 9-5. Kubanga paka bagigwawo 9-4. Tuwangalidde muno. Mulimu abavuddemu nga baavu. Mulimu abagaggawaliddemu. Naye nga tabavuddemu nga baavu bebaki? Bebangi. Naye basobodde okugumiriza embeera. Kale twetaaga enkulaakulana. Teri agiwakanya. Naye obudde obuweereddwa abantu si budde obusaanidde. Ffe twali tusuubira olukiiko ebbanga lyonna lye baali bamaze twali tusuubira ebintu bya mirundi ng'esatu. Okutulaga ekyapa kye baatugamba. Ekyapa temukirabangako. Twalaba fotokopi. Bintu nga bizibu wadde. Twalaba fotokopi. Ekyo nga kiwedde. Twalina. Ng'olwani abalaga fotokopi? Gwe mutabuuza nti tulaga origin. Olukiiko oluzimbe naye ng'era baali tebakkiriza nnyo bantu okubabuuza balinamu abantu bwe baalondanga. Nga balina okubuuza. Ekyokubiri twalina okutubuulira ssente mmeka ezirina okutandika okuzimba. Nga mukyo bw'omala ozitubuulira tuzikkaanyaako tulina okuddayo ne tufuna obudde obunoonya ssente ezo. Ekyo kyasalirwawo ku olwo. Ekyokusatu twali tusuubira okutubuulira obudde nti kati bannange nti miliyoni bweziti ez'okuzimba mu bbanga bweriti tulina okuba nga tuvudde nga tandise okukola ki okuzimba. Tebabitugamba era olwo lwe lukiiko olwayitibwa ne lusalawo ne lutugamba ssente z'okuzimba ne lusalawo n'ennaku ze tulina okukola ki okuviirawo. Ne tudda nga tulaba nti ebbanga ttono nnyo era tugezezaako okutambula mu mawoofiisi okulaba nga twekubira enduulu nga ba sitting tenants buli omu wedayega yeyita mupangisa yeyita mupangisa. Yes, bannyini bizimbe bino bebaliwo oyinza okutugamba nti gundi ne gundi. Ekyomukisa omulungi ekyomukisa omulungi nti bannannyini bizimbe era ndowooza b'obulumi mulimu abayina obulumi abayina obulumi mwebali nga bannannyini bizimbe naye olwokuba nti babeera muno kizibu kyakukola ki kuba nti muli nannyini bizimbe batono nnyo abakolera mu paaka muno nga bannannyini buduuka abasinga bonna baki bapangisa. Kyovula nti omupangisa akugamba nti sigaana kukola kyogenda kukola naye tuwa obudde obumala. Ekyokubiri era mulimu abapangisa betuyita abapangisa nabo nga bayingira mu association era nga basasula 3,300,000 eza premium ne ground rent. Kati kitegeeza omupangisa oba olina okumuwa obudde kubanga asobola okunoonya ssente ze n'azikuwa ate olina okumuwaayo obudde n'anoonya ssente z'okuzimba ate alina kuzijjawo wenyini wakola ki wakolera. Ekyokusatu ekirala ekirina obuzibu nti abantu babadde babajja ku trading license. Trading license ya mwaka naye mu mwaka bwe twalina omukulu wa KCCA yatugamba nti gundi eyo basobola okugikolera singa oba ovuddewo ng'ogenza awalala nga n'olipootinga basobola okugikolera gundi ya transfer basobola okugikola. Naye kitegeeza nti omuntu gw'ogamba okuva mu nnaku ezo asatu
sizawo ndanazina ku 18 anajja warenti yagendo pakakelebena nyibizimbe ebimu basaba emyezi mukaga kato musibiro tyo kufuna ebanga lwa kugenda makola transfer anajja wa sente ezo munako 18 ezipangisa ebifangisa duke dal kumyezo emyezi mukaga naye mwengaba kulembeze mwali naje mwali mwe kubideko yo nayo nenduru okulabanga embere eno mugitangira ya tugezezaako barwa ba ministers bazifunye KCCA zifunye abagundi nesi nga tukoze eki tuzitaddeyo okudibwamu tubanakutwa naye tuenda meeting je twatula rakona yo kulwo kuna twatula kone afandika wese atuita ku CPS mu office ye ne twana abakula bali kulikiko oluzimbi nabakula bava mu KCCA na yenga ali kugundia security ku ground era ke twavayo tutuseko yatugamba ndi kakati nti abakulu bali badde batimbe enkalala ez'abantu aba registered naye kabwenga ayugane KCCA era leero lutandise wiki gye tugamba leero lwa Monday tusuubira okutandika enkya olwokusatu tulina okubatatwaso mubuuza bwa wakoze eki watuuse mu bbanga lyaffe lye twateekamu nga tugamba tuwa omwaka Banks is on the Kampala. Was called Nga, the big ni salawo na fune tukanya nayo bwaganti ajoka lyo muntu project ya fya yirigendo mwei kyo kyali changunyo singa bantu bali abantu gamanga tulete chapa yali make kulete chapa ino kulete bintu ebintu kwata ko kuweka tulanga abantu bakoje kalubira sambalwa ki kulene bya kusindwa kandi bo mwogerera umuntu wo musangi tewano ndi mutenti eyo kuyamba kuba member bafe kubeeranga nsolba nyonyola naba DFC bakola ki abanyonyola ensasula emebeereeta njagala ogitunyonyolemu omusuubuzi ali mu paaka empya ategeere kubabo bagamba nti nibagenda okuwa miliyoni simanyi 5.6 bagala miliyoni simanyi 18 amaduuka gano tuyina kyetwayita retail be batunda rejjarejja njogera ekiganda nibagaone n'amaduuka gali wosero edduuka lya retail liri ku bukadde 5.8 lya wosero liri ku bukadde 13.7 naye omuntu abamu kibatategeera bulungi yo nga banka egenda tuwa ebitundu 7 akati omuntu ali mu retail aba alina okusasula kyekyo twali sente entandikwa ya bukadde 15-18 obaala kulesa obulungi yebera siki 30% kiba kitegeeza nti mukundi sente z'abatutte banka zirina omuteerako ziri wakati w'obukadde 3.8 zaba alina okukola ki zaba alina okusasula ng'ate zayawulwamu emitendera ya mirundi meka myaka 7 nga bw'olaba wano kuyina ebintu 7 kati akatundu kano namba 6 yebbanja lyonna senga omuntu aba senga abatute 100% omuntu atute 70% yali ku namba 4 atute 100% nga osobola okugamba nti anze njja kusobola sente ezo mwaka gumu nja kuba nzikoze eki nzimazeeyo era enjawulo eyo ogiraba nti bw'otunula ku namba emu olaba nti omuntu w'omwaka ogumu asasula ekyo ow'emyaka ebiri asasula ekyo ow'esatu asasula ekyo ow'ena asasula ekyo ow'etaano asasula ekyo ow'omukaaga asasula ekyo n'ow'omusanvu asasula ekyo akali bwobanga otwalidde ku 30% nga bwegyowadde nga banka egenda kuteerako 7
tulika kundu namba nya doza kandu namba nya kwa wano kalabika bulungi era ne miezi itambula nga bwegikola ki bwegiraba bweti nsasula bwegenda okubeera nyabo gyebaleku amanyaga amanyaze halima halima mwajja mutyawa twajjanga bw'osanga ng'oyinoonya akayumba k'okupangisa ne tujja ne tutandika ne tupangisa ne tutandika okukola naye kaakati twatandika paaka eno nga temuli bantu ne tujja ne tupangisa kaakati baagala otujjawo tetunnaba kugaana naye tusaba omwaka mulamba bagutuwe tubeere nga tweteekateeka tusobole okufuna ssente zitwala awalala oli mpangisa oli landiro nze kati siri landiro odi ndi mupangisa nina gwe mpa ssente naye aina kya kugamba ati tewali tewali yo kujjako okunona ssente ze paka kati ayagala ssente ze buli mwezi kati baatugamba baagala tugobamu tuve mu budduuka abatugamba tuwadde ennaku 16 tuveemu nga 3 kati tetunnabagaana kuvaamu naye twagala bbanga tusobole okunoonya ssente zitutwala awalala wadde tusobola kulwanagana nabo nga batugoba mu ki muno mu paaka kati ffe batuwa omwaka mulamba nga tweteekateeka tusobole okugenda awalala kyogamba ne pulaani eno egenda okuzimba buli kimu mwe temugimanyiiro kati pulaani sigimanyi kubanga ekya tetuffe tetwagenda mu meeting nga baagala bali abagenda okwezimbira kubanza abagenda okuzimba siriimu kakati okuva dda nga basaba omuntu apangisa muno yabasooka okwezimbira yabamusaba 5,000 n'agiwaayo anaasobola omulundi ogwaddako ne basaba 5,000 ogwaddako ne basaba obukadde 3,000 ne bamaliriza nga bagamba baguze poloti ne batuwalizi kati ffe tumanyirizi yaffe enkadde gye tuliko eggwako 2013 December kati gwe mwaka gwe tusaba waffe tetusobola kulemerawo tetulina buyinza bulemerawo naye twagala kintu kimu kutuwa mwaka manerizi bweggwako tugende tunoonya awalala olwo bino ebinaggwa nga amaze okuzimbira nga mukomawo tetusobola weba tututte kakaaba lwaki temutula wansi ne balandiro di bamwe batukutte bubi naye tebazze maaso gaffe tituule twogere nabo bo banona ssente zaabwe ate bo be bateesa ne bali magezi kigo wandibadde wabasuubuzi banno batwaniriza bwe bati anti twasaba twakola mu akakiiko ne tusaba batuwa omwaka naye bo buli bagenda ku rediyo bo bali ku kimu nga 3 tuvaamu bannanyi bano betupangisaako bo bajjanga 8 bajjemu enzigi zaabwe kati ffe tulemeddeku ekyo kimu batuweeyo omwaka gumu nga tweteekateeka kati tulina buyinza bulemerawo temugenda kufiirwa nga bazze ne bajjamu enzigi za anti ziba zaabwe enzigi ffe tujja ne tujjamu ebyaffe nga bwe bagamba nti 3 kye tutannaba kukkiriziganyiza nakyo Gloria Katerega ng'oyogera mpola yeddoboozi yange okusinga ebintu wabiwulidde omwezi mulamba nga muvuddewo wano omwezi mulamba gwo tetugaanye okuvaamu naye omwezi ogwo batuwadde ebbanga ttono nnyo kuba batugamba nti balandiroodi baffe bakiutegeera ne bagano kitubuulira nga bukyali abamanyi tetujja kusasula naye baakola bubi kye tubadde tusaba batwongereyo emyezi 4 tumale mu December olutufulume bulungi nga tetulina kye tukola ki kye twekwasa kyonna kyonna naye guno omwezi ogumu kaaba omupangisa nga naye wazimba ennyumba ewuwo osobola omugoba mwezi ogumu kati gw'osasula ssente meka renti nsasula wano olaba wano ku kijji wendi wano tusasulawo 2,200 myezi 2 mu maaso kati gw'olowooza okulemerawo tekiremesa nkulaakulana tekijja kulemesa kuba siremeddewo olwedde okuvaawo siremerawo nzikirizaganya nabo okuvaawo naye ebbanga lye batuwadde lye ttono nnyo balandiroodi bassa kimu bonabona ne bagaana okubagamba tebaayogera naku bino batuwadde wano jjuza akapapula mu gwa 7 guno ne batugamba nga batugamba nti bayita meeting ekyava meeting nti batuwadde ennaku nga ffe tetulina kye tumanyi twakabitegeera tewabiwulirako wadde mu lugambo nti kiki kale babadde bajja nga batugamba nti paaka mbi bajja gikola ki tugitereeza
Na ife tutunaga na kutereza. Tuwa gari kula kula na naitu sababu sabi batuwe yoshi. Sina kwa muntu yenna sina baganda wange, sina mange, sina chitange. Ne baganda wange tuwa ino mwami sina. So nino kubanga vampa ye miyeze satu nze nekolele. Nese ngaba, sati abakulu bagambi ya baba gamba da. Batu gamba na efe balandi rodi te batu vulida. Senga kutula balizi ya miaka na mwenda katimbu jigenze ketanu. Wejina kwako sete zina vawa. Baba deba girire yo mundanga fete baba baluchoro te batu vulida. Yee. Kwa gira munda we. Munda yonga fe. Kwa gaba babi yiseyo wabwe. Te batu sobala tubu ulira fe. Nga abantu ababu lijia bakola. Te batu buli yanti obali yize genda kubu wako. Era fe tuba yetu sasule miezi jafe. Satu nga tuma intu jakola. Yee. Kati kwe sengolo za kanakavu yobe nkaya na jemorimu. Tere tere government ya bawa lizo kuda moku jiba jako. Nga. Choka badani. Nga baji tujaka teba. Eh? Kuba mulemele jua mulimu kaya. Tuli mukaya na nayanti nze nkubulide ebyo byabwe byama abali waggulu naye nga ffe abanaku batuwe miezi esatu tujja kuyiiya kyemba denze nsabanga nze owoku mbalaza tuyanziza se sebo jevaleko kale sebo nawo jevaleko amanyaga Zama mbita masereka, kuveka sese. Veka sese. Nanje kuhia wanembera. Uvaka sese kujo kule mesenkula kula naje wabagamba muremedeo. Se kule mese nkula ntuja agala. Choka watu kula njiza bubi. Nga watu goba ganya. Tuweza kuzala mwana uo. Mwe gala kule. Nomuga mwote aa. Vao. Mamaze kuvao ni zeni ambu bakukuze. Watu ngutosola nkula ngovude uo. Oya gala bakule batia. Paka mbutu ufu yu paka kujimenya. Batufa kujimenya. Choka watu wema kabanga. Tumenga tukola. Batuwe mwekale mwaka guno batuleke. Tusigale mwaka guno. Tulabe mwaka guja. Na eba kuwe mwaka gumo, gamba mwaka gumo. Jikira lizi ya miaka anamu muenda. Miaka joji bajigenda. Bana haba jia wa sente. Sente. Katubuzo bako la bule bumu. Batu gamba leti. Mbagena kumenya paka. Tu inza kuwa katituli gena musizoni. Ya Christmas. Tu inza kuwa wanu mpaka. Mwa kutwale kasubi ugeno kolete kasubi, kastoma baba na kusangawo. Katuguza ba kastoma bafe, bule mwani naba kastoma. Kastoma tani za kubanga vaguni, avena kawa, amba gena kusange kasubi. Jiwa gala tu sindika. Na mwisi ya lengumu natuza uza mchalo. Atude kasese jetuwa vaj, jetuwa la vete naku, jiwa gala tuza. Tuze kamba tuendesa kufuna yu mpusende bafe. Kale tutugena toa kumuda, wali tutugena toka wu. Ejanaduka soko ba ejanbanzala wabo ejanaduka jibagala nzire naigwe soko labe olaba bali bali abalema wali munsonda bo baba wade na ku musanvu ne bakirizo genda mwe mwagala bawe mwaka mulamba lwaki abalema bawo wali munsonda abawade na ku musanvu bakiriza kisinzire ngere jo mundu ankola mu ivo inza kubanga baba bade na yo business endaleze bakola chokaba inza kubanga shuba kirizo bebe nyini wabo laba kama bawo Nafano ngetu na uchayi mani ambu ya sama anda na kiliza na gamba teba tugobe. Ambu ya chayi mani wafi wano. Uchayana na kiliza na gamba teba tugobe. Uyo basi mkule mbeze. Yari yaba teba gamba nga kwa ya kiliza bukiliza. Anto wali tugenda wali umite nga tugenda kwa yula nila kwa na gamba teba tukwati. Nizidi u gamba teba nuvale keba tuze mitingi yawe. Malabechi ba yula neko. Nama nga tali uwe fetu wale katu yula neko. Nema le moku tukwata. Nyabo jevale. Kale so. Amanyaga. Amanya bampita Justin sewo. Kati ensonga je tuliko. Mulemeddewo mwagalanti baba we mwaka mulamba wano. Ngatirizi je baba ya miaka na mwenda mbwegenzeke miaka 5. Kakati sewo echo kuva uta twandi shiganye nafe twagala paka ya fe bajirongo sechibuga chirabike bulunje sewo. Nayo obuzibu we buli ebbanga libatu wadde tono. Bata niko tuwo obubaluwo obo babutuwadde jjo juzi wano mu gwa musanvu ne batugamba batuwadde omwezi gumu gwa munaana kati omuntu omwezi ogumu abamaze okufuna capital ne jalage wala batugamba tugende mu bizimbe bizimbe tugenda mu bya bei kakati tukole tutyanga nafe tetuyina capital sawa zino tetuyina sente zisenguka tetuna zabana mu masomero ne katuwagala soko batuweyo omwaka guno atisi tumalize ko ka season kano mpaka mu December tufune ka center akasenguka then tulabe ekiddako nafe twagala pakera bike bulungi
abakulembeze bamwe bo babagamba batya ku nsonge abakulembeze baffe tebalina nnyo kyamanje babunyonyola awula batuwoleza kimu nti mugumiikirize omwezi gwe baba wadde mugende kati wo kiraba nti batuwadde omwezi gumu ati n'amasanyaza nago bagatusasuza wiiki kati batanze tusooza ga wiiki ate nga batusaba ssente empitirivu chairman tatuyamba kugaye yatuvaamu alinga ataliwo chairman yani oyo atabayamba semani bamuyita mwami semanda muhamud semanda muhamud kati ye tunonya munonye nokwekweka yekweka tunonya munonye bwe mugeza ako kubanga abamuzula mmubuza kiche kigenda maso tuyambye otya tatuliko yatuvaamu ye mwinga basubuze mukitegede yabavaamu kiche mukoze kati fe tugezezaako okwekunganya kunganya ne twekubira ku mulanga mbakulu abamu naye era tukyali mu lusuubo tebanna tusalirawo batuwolezage na tuongera emyezi esatu naye nga mutufuna emyezi esatu tekimala ekyo tekimala ate nga najo tutuyina bukaka fuata na tebanna tuwana bbaluwa nti bagituwadde kati bakusubuzi banno bawa magezi ki amagezi ge mbadde mbawa nti tuongera okwekubira ku mulanga batuongere kati list omwaka guno gugweko tujja kuba bamativu naffe twagala ekifo kyaffe Kampala wafanyirire naye ngo bajiba tugoba mumbi nyabo je baliko kyanse amanya gaffe amanya gange zaje ati mirembe aje ati ngoyo gira mpola owang ndi mugonvu urwaki antu nonya wetu dda ate koke kai batu labula na ebanga gye batu informeza mu bakwanti kale ebifo bizibu ate amaduuka agamu balandrodi gaawo bagagala emyezi esatu kati babeera nga baagala emyezi esatu myezi ebiri ate nga ssente ziri waggulu ate nga ebitundi wakati biri wansi naye ajja ati bannammwe bali bali abalema buba bawadde ennaku musanvu ne bakkiriza mwe lwaki mugaana anti abalema tebalina ebibatunda abalema bapangisa bupangisa bo tebalina ngaffe bamaduuka naye balandiroodi bamwe bo bagamba batya okay balandiroodi batugambako naye nga kikyali siriyas twasigala tubasasula naye lwakuba nti guno omwezi gumu ate edduuka liri waggulu ate okusinziira kale buli paati ebaako obuusi pakitya bwe buzibu bwe tolaba mbuwe munadda mu kusika omuguwa n'ababawalizi bayinza ogamba abantu kirabika kibalemi ne babajjako ekintu kyamu nzenze omu ku bantu abali ku purojekiti eyo kakati bwe twalira ku purojekiti eyo bwera baavayo batunyonyodde era ne tukubaganya ebirozo ne tubagamba nti nge ebbanga ttono ne bagamba nti nakulu yali atugambe tuveemu nga abiri so nayongezayo n'atuwa omwezi tuveemu guno omwezi naye lwansonga nti ennaku zino ebitundibwa bitono ssente tezijja kati ate bwogattako nti bomugagga oli ow'ekizimba ekyatugenda nkisasula emyezi esatu ate bwona oba ogisasudde era olaba nti tolina wojja kusinziza kuba ebintu byaffe ebimu tebikola kombineni n'amaduuka gati lwaki temutula ne balandiroodi zemukkaanya okay balandiroodi baffe ate kati bo balina omusango tebalina bano abantu ba chairman abali kakiiko kano akapya akapaaka bebasalawo kale nabo tebalina musango kati kyava mr council gumu nakulu bwe yabagamba kati tulina kyakukola temutuulangako nabo okulaba nga muttanya ensonga ezo ye naawe oba obiraba bulabi kubanga kati bino ebintu tetwatuula era ndowooza tewaaliwo obudde neyo pulaani gye baagala okuzimbamu ekintu kino wagirabako nze nagiraba wagirabako omuntu wabulijjo anaamalako andi era uganda ekula tosobola bagamba tosobola kulwana nankulaakulana eri egundi ekizimbe kigembewe okuzimbibwa ekipya mugenda kuba musasula mutya oba ggwe olina bukakafu ki nti nze abadde mu dduuka ngenda kuddamu nfune anti kakati baterawo banka so nga banka ojja genda okola ki
kubaga twawayo twagula account then ne batugamba tujja kusasulanga mu bank emyaka musanvu emyaka ebiri businzira ky'oba oyina kati bagamba nti gwe bw'onoomala emyaka musanvu making sure emyaka musanvu ng'okola ki yanziza ajja tikugamba Nchengamba bali bade batongerayo emyezi esatu oba ena nga we bali bagambye. Tetune tulabanga tufuna tuteeka ebintu byaffe okusinga obimenya nga tetukkiriziganyiza nabo era kye tubadde tusaba twetegeke. Tuli bali batuufu okumenya naffe twagala enkulaakulana naye bali bade batutuula ffenna nga bo abaguze ne balandiroodi naffe abapangisa. Ne tufuna tuteeka ebintu byaffe mu kukkaanya. Ate bali bade batuwanga emyezi esatu ne tusiganga naffe tweyiyanga bwe tuba tubasasula kubanga n'omwezi ogw'omunaana nagwo twagusasudde wabalandi roodi kati ngaffe bade wapangisa ne waba mupangisa nga wa munju bamuwa emyezi esatu aveemu ti kale bakubanja omwezi ogw'omusanvu oli agukulekera ogw'omunaana n'ogw'omwenda n'ogw'ekkumi ogw'ekkumi n'ogumu namugamba mpe ennyumba yange naye ffe tetuganye kusasula tubadde tusasulira mu budde naye batugobanga embwa naffe tuli bantu era nabina ebizimbe ebazimba ffe tujja okudda tubiberemu olina bukakafu kinti ebizimbe ebinaamala okuzindibwa ogenda kufuna wenyininyini ffe ngaffe abamu twasasula twasasula sente ezimu ze baali basaba emiriyoni ennya n'esatu mu kinaana